nakubali kuachiwa la usafiri wa Mungu leo na mnange nubojo isibaga la kwa atomba kwa wafe wa disiti eno yonayo na tena mchana kukire mungaweza leo mnange mbaka wa mwe za kwa sisi mteli chila kifesi wa mwe so que la terapia de la mano de su cuerpo echa echa más chula como cama chato de tenaz cuando tu verán la terapia fue a la mano y en el niño por la luna de la mano si la mamá se llama que no como en la de mi ser la sala también el acero para llegar a un cuerpo se cura con no de para mi chinaba mi comisión para mi chico Speaker, I'm not going to be able to do it. I'm going to be able to do it.
kusomesa bimunyabo kusonga zedebe yobuntu emyaka nawe yetolwera sebofaana mukisa kikeere kituufu naye mbadde siba waka nva lya ntonde nvuddeyo kati nkyagenda nasala muteeka lungu omugabwa gwamu ate nenzirayo kati kondole mukisemba bwe nempitemanu paka ekasanga ate nendyoka nkomawo wano nolwekyo lubadde luwanvu naye eyo yetwalaze eddembe ly'omuntu bwe tuba tulyogerako kaseera ne bannyabo nomulowooza kintu kimu mulaba migo gyebakuba mulaba bantu bebasibye tetulowooza naddembe ly'abaana baffe okufuna ebyenjigiriza ebirungi tetulowooza ku ddembe ly'abamaama nganze abafiya basajja nolwekyo twetaaga okutegeera eddembe ly'omuntu teri erina okusinga lyetulowooza bawanga sebo tutebaza nnyo ng'ekereziya katolika eddoboozi lyange terikangako ku nsonga ez'eddembe ly'obuntu n'abantu betunoonya kyebandaba okulabika nze ndikweko amaago yakatata binfunzi naye ndikumatiku kubanga nabaziika wadde nga nalikuto naye waliko omukyala nga tamanyi oba bbawo alikomawo ng'agamba twalika okumbe oba tetwalya tuteekeko omusika ng'aliawo olunaku atula mukubo ng'agamba ndibandiawo nankomawo waliwo abaana bitazeyo ku ssomero waliwo abaana bataatudde bigezo byabwe obalya pisemen obalya siniya ko obalya siniya ey'omukaaga naye ngaensonga emyawa timukadde bwe bamuwamba talabikako talabikangako ate tuli mu uganda erimu saba minisita omulamba eyatukulira kyere nti omu kubabuzibwawo amumanyi ebamukwata tumubuuze uko bwe bamukwata mumamukwata mumuleetere mwabera ku mpiiku abakabyeri bamulabe ate kakati tamuleeta nemugamba ntusirike ku ebyo basse balegabye batutujja musirika ngaamaliriza njagala kubayisayisa mwenya olw'okutuuka mu kijaguzo eky'emyaka 25 era tuguleeko mu ngalo tumeze nnyo nno eddiini kubanga ensangi zino nebizibu bingi okusomozebwa ababeera ku kasimu kompyuta ku social media mulaba nga abaana baffe bayinza okuwaba kati nga tulina obuvunanyizibwa obw'okubateekamu nnyo eddiini kansubire nti ku kijaguzo kino eky'emyaka 25 tunaatwala obuvunanyizibwa obwo nga bukulu ffenna ku lw'omulimu ogwo nja kwayo obukadde bwa siringi za uganda 2 bw'omubaka wamukyala naye ebyenzingamu enyuma katonda nti sikomaawo yinza okugamba obukadde bubiri naye buli kaseerawo beyawo obwekyavu era mbeerawo nabasuubiza nti wakati mu mbeera yonaeyo okusomozebwa tujja kubeera fenna mwebale nnyo mwebale eddala mbagaza ekisa kya mukama kabonalewozibafanaengongeegalo ate mububaka obwensonga ddala basebu ne bannyabo nga bonna banjuki tutambula nga tugenda ku kintu kikwejakusibwawo ate kubanaffe abamu batandise bawulidde naye nsaba kizigalye kitonde kaseere wekitiibwa